Nga bulijjo gwe muganda wange akyekumidde Kampala TV 256 nkubuuzaako gwe wenna ne nkwebaza emirimu gy'otuusizaako engalo. Olunaku lwa leero lunaku lwa Kutaano, gwe muganda wange yenna gwe yasalawo n'ogamba nti amawulire naddala mu kisaawe kino eky'ebyobufuzi mu ggwanga Uganda ojja gafunira wano ku channel yaffe Kampala TV 256. Ate naawe omupya muganda wange nkusaba gwe w'ogwa ku vidiyo eno channel eno asooka ogiwe subscription ate wansi awo commenting tusobole okubanga tusharinga tugabana endowooza zaffe ate kwoteeka no commentinga n'okusharinga eri omuntu yenna eddoboozi lino asobole okubanga alitegeera. Muganda wange Bungereza ojja kujjukira nti amawulire gakyatambulira nnyo ku nvumbo oba sanctions ezateereddwa ku speaker, ezateereddwa ku baminisita abaali baminisita mu gavumenti ya President Museveni, naye n'olunaku olwaleero Bungereza evuddeyo n'egamba ekyakola okunoonyereza kw'amaanyi nnyo naddala ku bikolwa ebya poliisi ya Uganda. Gwena muganda wange ali ku channel eno ojja kujjukira nti poliisi y'eggwanga Uganda oluvannyuma lwa Kyagulanyi okugenda n'alabisa kwegamba n'ayogera mu bazungu n'ateekayo okwemulugunya kwe nti abantu bano be muwa ssente bazigulamu byakulwanyisa ate ebyokulwanyisa bino ne babikozesa mu kunyigiriza Munnayuganda naddala abali ku ludda oluvuganya. So gavumenti ya Bungereza olunaku olwaleero naye evuddeyo n'egamba ekyalondoola nnyo ebikolwa bya poliisi, engeri gye yeeyisaamu naddala ku bakulembeze abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Ojja kujjukira nti poliisi emabegaawo yali yagaana n'enkuŋŋaana za National Unity Platform okuddamu okwetooloola eggwanga zimanyiddwa nga countrywide tour zino eza mobilization okwebuuza ku bantu kwegamba n'okuddamu okusaka obuwagizi bw'ekibiina. Poliisi yavaayo n'etegeeza nti aba National Unity Platform enkuŋŋaana zibakuba tebasooka kwebuuza ku poliisi ate abaagaana okutuula wamu ne poliisi okulaba nga bagonjoola ngeri ki gye bayinza okuba nga bakubamu enkuŋŋaana zino. Ojja kujjukira nti bo aba National Unity Platform bavaayo muganda wange bino wabirabako ate era wabiwulirako dda ne bategeeza nga bwe bawandiika ebbaluwa newankubadde nga poliisi yali yagaana okukola ki okubaddamu, naye poliisi okuvaayo n'eyimiriza enkuŋŋaana zaabwe bo balaga okwemulugunya kwabwe ne bategeeza nti bw'otunuulira ekibiina ekya FDC ekiwayi ky'e Katonga ekikulemberwa Kano Dr. Kizza Besigye nti ye atambula kyere era alina abawagizi bangi abamugoberera, naye ono abadde nga takubwa ku mukono kwoteeka n'omutabani w'omukulembeze w'eggwanga amanyiddwa nga General Muhoozi Kainerugaba nti naye azze akuba enkuŋŋaana wakati mu kibuga nga poliisi tevaayo kumugambako. Kati bo baavaayo ne beewuunya lwaki poliisi eyagadde nnyo okuyimirira mu nkuŋŋaana zaabwe nga yeekwasa nti babeera n'abantu bangi ababeera babagoberera era enkuŋŋaana ze bandikubye bandizitutte mu bizimbe obutaziteeka mu kisaawe kino nno. Abakulembeze ba National Unity Platform omwali Secretary General kwoteeka ne Leader of Opposition ate nga ye mwogezi w'ekibiina Joel Ssenyonyi okusitukiramu ne bagenda wali ku kitebe kya poliisi enaggulu. Kati no poliisi eringa eyali esoose okubagulizibwako Bungereza nga bagiwooninga engeri gy'ekolamu emirimu, kuba ojja kujjukira muganda wange nti we baatuuka mu meeting eyo amawulire agaavaayo poliisi omuliro gwe yali ekulembeza omuliro yagukendeeza. Kitegeeza nti gavumenti ya Bungereza yali yasooka neeyogeramu ne poliisi n'egirabula ku kabi akayinza okuva singa eyongera okunyigiriza eddembe naddala ery'abannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya. Naye amawulire agavuddeyo ne gategeeza nti gavumenti ya Bungereza etunuulidde ensonga ziringa nnya okuli okutulugunya abali ku ludda oluvuganya, nti poliisi yeesigamye nnyo mu kutulugunya abali ku ludda oluvuganya, naye ng'ate bw'otunuulira bw'eba aba gavumenti oba mutabani w'omukulembeze w'eggwanga alina olukuŋŋaana lwakubye kwegamba poliisi eraga nti tefaayo ate obukuumi ebawa bw'amaanyi, naye abali ku ludda oluvuganya ebiseera ebisinga evuddeyo ne bategeeza nga weetalina manpower emala. Ojja kulaba nga ensonga ey'okubiri aba gavumenti ya Bungereza gye bavuddeko ne basimbako amannyo abagambye poliisi okubeera ne kyekubiira nga bakola emirimu gyabwe. Kino nno bo bakiyise double standard
nti ono omukkiriza okukola ekikye ate ono tomukkiriza kukola kikye, so nga ate bo balaba nti poliisi ya Uganda olina okubeera neutral wakati nga wofa ku side eno olina n'okufa ku side eno, so nakyo ne bavaayo ne bakinokolayo. Ekirala kye banokoddeyo bagambye poliisi kwegamba eringanga etakyagoberera amateeka naddala ssemateeka y'eggwanga Uganda. Ojja kujjukira nti poliisi ne mu ssemateeka kitegeezebwa nti olina kugitegeezaako nti nina okugenda okukuba olukuŋŋaana wano, so si poliisi ate kuwa lukusa, bw'ogitegeezaako erina okuwa obukuumi. Naye ate bw'otunya poliisi eyagala yo yeeba ekuwa olukusa ekitali mu ssemateeka y'eggwanga. So ne gavumenti ya Bungereza ekyo nno yakitunuulidde, ate ng'ojja kujjukira nti gavumenti ya Uganda okuva etwaviira ddala mu COVID, gavumenti ya Bungereza ye yasigala ewa poliisi ya Uganda ng'egiwa omwaka obuwumbi obusoba mu 20. So gavumenti ya Bungereza enevuddeyo netegeeza nti singa poliisi tekyusa mu nneeyisa yaayo n'enkwata gyekwatamu ebintu essaawa yonna bandigisalako obuyambi. Kino nno kiba kitegeeza ki? Poliisi we bagisalako obuyambi, ssente mumanyi eggwanga engeri gye tutubidde mu byenfuna, kiba kitegeeza gwe muganda wange tuba twesibe bwesibi misipi, naye nga poliisi bagirabula era ndowooza y'ensonga lwaki olaba nga embeera ekyusekyuseemuko bannabyabufuzi naddala abali ku ludda oluvuganya aba National Unity Platform basobola okutambula ne bagenda mu bitundu by'eggwanga nga poliisi tebataataaganyiza. Ge amawulire agenkufuniddeko. Bungereza yongedde okutiisatiisa nga ne poliisi y'eggwanga Uganda bwegenda okugisalako obuyambi. Gwena muganda gwe ntambudde naye nja kusaba busabi muganda wange okusubscribinga, okulikinga ate era n'okukomentinga muganda wange ku channel eno tusobole okulaba nga channel yaffe eno ekula ate n'okwongera okufunira ddala amawulire ago gennyini naddala agafa mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga Uganda.